sabo mwe n'abalongo Amen. Bulungi mukyala we. Amin ya Rabbi, amin. Okufaanagana. Amin. Omuwenga buli dakiika ne bwakolola ng'ayita baby. Amen. Ayita hane. Amin. Kuma amin. Mungu akuwe ekiravu. Amin. Akuwe mukyala wakutegeera. Ne bw'otambula alaba Frank Gashumba. Nga ne bw'aloota Frank Gashumba. Nga ne bw'aba afumba aloota abeera ali ku Frank Gashumba. Mungu akuwa abalongo ekiro ky'olwaleero. Alhamdulillah. Wakati ng'akeetalo kagenda maaso ak'omukolo gwa Frank Gashumba, essaala basoose kubanga bagisabanga bw'ogirabye wali mukwano gwange esaidi awo wabula nzijukiddemu olunaku Frank Gashumba we baamukubira essimu live ku radio ne bamugamba atulage ku mukyala we. Musajja wa Katonda obusungu bwamulinnya n'atandika okuba ng'ayogera ebigambo ng'abikutula bw'abiddamu. Wabula olunaku olwaleero omukyala mubaleetedde mu kifaananyi. Sina mukyala obwo obujega bwammwe mwagala mumumanye naye mumuvume ŋŋanze temuli mumanya. Olindako mukyala wa Kale Kayihura omumanyi, owa Koso Okyolo omumanyi IGP, owa former governor Bank of Uganda omumanyi, owa former vice president Sekandi omumanyi. Twabagezaako temuli mumanya. Wange mukyala wange si community project nti buli omu alina omumanya wange. Nze owo mumanyi wange. Nze owo mumanyi wange. Wamma temutya ku vidiyo eno mbaleetedde ekifaananyi ekijjudde ekya mukyala wa Frank Gashumba. Omugole. Yes, of course. Kale olunaku olwaleero tubadde mu ssaawa nga 4:05 mukulu Frank Gashumba n'akola post ebadde yeebaza n'okubeera nti musanyufu nnyo nnyini ddala olw'olugendo olupya lw'abadde agenda okutandika olw'obulamu. Luno si lulala, atandise bw'ati, agambye bw'ati: wanna thank me, congratulations omuvandimwe original photography, David photography. Agambye nti ayagala kwebaza ye kennyini nga Frank Gashumba. N'agamba nti yeeyozaayoza ye nga ye omuvandimwe omumariginaali. Kati Frank Gashumba kyakoze, engeri gy'abadde akimanyi nti bangi babadde balindiridde olunaku luno lwaliva ku lujja era nga lumutwalidde emyaka n'emyaka, asoose kubanga yeebaza ye kennyini olw'okutuuka ku lunaku olw'enjawulo bwe ruti. Kati ku saidi awo w'olaba bw'ova ku Brian Makona ono ali ku mukono ogwa kkono, omuntu addako si mulala ye Dr. Lawrence. Bangi babadde batandise okugamba nti omukolo gwa Frank Gashumba bya bulimba teguliiyo, era nga abamu bagamba nti Frank Gashumba agenda kubanga akola bukozi video, nti agenda kubeera mu video nga video vixen, oba nti just video ya luyimba. Kati omukulu oyo gwolaba ye Dr. Lawrence ono alinaanye Brian Makona nga tunatuuka wali guy ali wakati ayambadde suuti eya black. Dr. Lawrence alabye ebigambo bitabuse kwe kugenda ku mukutu kwe direct n'awandiika obubaka obubadde buyozaayoza Frank Gashumba, era nannyonnyola nti bannange muve ku ebyo, ebintu bituufu. Olunaku olwaleero tugenda Sembabule, Frank Gashumba bagenda kumwanjula. Tutandike bwe tuti. My brother omuvandimwe Frank Gashumba is officially off the shelf. Dr. Lawrence muganga ngono yatwala Victoria University atukakasiza mbujuvu nti muganda we Frank Gashumba ebyaddala avudde ku mutala gw'abanoonya. Omukyala basoose mutulaga nga bamukwekanga bw'olabaawo, ng'eri batulaga Frank Gashumba yekka nga tebatulaga ku mukyala. Omukyala bamutadde mu kizikiza. Wabula ekifaananyi ky'omukyala amazima gali nti nkifunye era nkireeta nze nakinjo kyayokya. Obwedda batulaga bugalo okusooka nga batulaga ne kawetaawo ne bagamba nti kati ekyaffe kyayengedde dda. Bagamba nti Dr. Lawrence agamba nti my brother omuvandimwe Frank Gashumba avudde ku mutala gw'abanoonya. Today he has been officially introduced to his better half his family in Sembabule. Ti olunaku olwaleero Frank Gashumba mu bujjuvu obujjudde bamwanjudde mu maka g'abazadde mu maka g'abazadde oba mu maka ga mukyala we gye bamuzaala.
oba agenda okufuuka mukyala we mu bujjudde. Ono nno batambudde ne balinnya oluseregende lw'emmotoka ne lwolekera wali mu bitundu by'e Zimbabwe. Big congratulations are in order, and believe me, the celebrations have only just begun. Dr. Lawrence Mugango wa Victoria University nagamba nti ayozaayoza munywanyi we Frank Gashumba, nagamba nti amazima gali nti okujaganya okutuuka ku lunaku olw'enjawulo bwe kuti. Amazima gali nti okujaganya kutandika butandisi kikyali kituuza. Kati nno eno abyogerayo batulaga ebifaananyi naye nga tebatusabuukulirira mukyala, nga tebatulaga ku kifaananyi, era omukyala obwedde omugole bamukweka ne sekukweka yenna. Wabula nga bw'omanyi tubadde tulina okukakasa nti tufuna ekifaananyi, tulabe ku mulungi Luwondo Kaalaala avuddeyo ne yeesoolayo okubeera nti ayimirira ewali eri omusajja ate eryantama, omusajja omukambwe ennyo, ebigambo bye tabiddamu, amanyiddwa nga Frank Gashumba. So oluvannyuma lwa byonna ekifaananyi ky'omugole tukifunyeeko mukwano gwange. By the way, olunaku olwaleero Frank Gashumba asitudde abakulu ab'ebikonge eby'enjawulo nga ne munywanyi we by the way Pastor Bujingo atalutumidde mwana bamaseeka ab'enjawulo we bali nnyo nnyini ddala. Abakulu nno okuva bambi mu nzikiriza ez'enjawulo, omukulu yabayise bonna tayagala kugamba nti eddiini eno teri represented ku mukolo gw'olunaku olw'enjawulo, wabula atayazi ze badoninze oba ze bataddeko, atayazi bakoze a black and white affair olunaku olwaleero, ate ne bambalira ddala ebyambalo biri eby'ekivandimwe nga bw'okimanyi bulungi nti musajja pioneer apioneeringa ekintu ekyo ekyabavandimwe. Kasooka kufunira ku kifaananyi kino ekinene ekijjude. Yes, ekyo ekifaananyi kyekyabasajja nga bwe bavuddeyo kubanga bawerekera ku Frank Gashumba. Bw'okyetegereza Pastor Bujingo yalinaanye Frank Gashumba usaidi wano, ngenda kubanga mbakongera abakulu ab'enjawulo. Ndowooza kansooke nkufunire ku kifaananyi ky'omugole. Ekifaananyi ky'omugole wabula kyolina omanya social media erimu kweraptinga ne messages. Here comes the Mugole. Yes, omugole yono kamama kalungi ebitenkanika. Omugole bangi bagamba nti ate omugole yaani, amannya ge yaani, yeweewa mwana mwala ono afubutuka Zimbabwe gye bamuzaala, era nga amannya ge amatuufu ye Patience Muton Malaika. Okategedde bulungi. Nagamba oli ku YouTube channel yaagaliwo. Information tetukulinda kumala myezi obenga ogifuna. Ebintu nga we bituusewo we tubireeta. So omukyala ono amanyiddwa nga Patience Muton Malaika ye yagonzezza n'anafuya omutima gwa Frank Gashumba. Omanyi gye buvuddeko Frank Gashumba yali awuliddwako one time ng'agamba nti obufumbo geyena ya si geyena ya kunsi, obufumbo komera lya kunsi. Kati Frank Gashumba asazeewo mwana muwala Patience Muton Malaika abeere omusirikale we, era asazeewo okuba nti mwana muwala ono amuyingiza ekkomera ly'omukwano amusibire munda, era nga Frank Gashumba mwetegefu okulaba nti ono amusiba ebisumuluza abikwata n'abisuula mu ttooyi, so that Frank Gashumba abeera mu kkomera ly'omukwano ebbanga lyonna nga tafulumye wadde okuba nti yeetaaya yadde okufunayo ka break nti mandeke nfulume muko ebweru. Frank Gashumba agamba nti wakubeera mu mukwano ogw'ekimemete ebbanga lyonna. When you look through social media as of now, the reactions that are coming from different social media handles, the way Ugandans are reacting to this, bangi kibabuuseeko ne bagamba nti omusajja yatugamba nti tetuwasa ebyobufumbo si bintu byangu, ate omusajja yasazeewo okubanga atuleka, omusajja yasazeewo okubanga atuleka ku mutala gw'abanoonya, ye kumbe bulijjo atupikaapika ng'ekintu ekike kyayengera dda, era ng'alina omukyalo omulungi Luwondo Kaalaala. Neddala awe tosobola kubanga otukola ekintu ekifaananako bwe kityo. Frank Gashumba agambye nti abali mu buwulu mubeere mu buwulu wamwe ebintu byamwe sijja bibeeramu nedda. Kati waliwo gayoyo bamita the Chategay agamba nti young king, don't pressurize yourself with marriage. Frank Gashumba has just got married at 51 years. Ekyemyaka simanyi naye oli agambye nti omulenzi omutaali eyo
teweteeka ku pressure. Frank Gashumba Wuuno ku myaka 5 mu gumu afunye omubeezi ekyataano mu gumu ja social media banda bangi kye bali mu kutambuza. Waliwo n'agambye nti Frank Gashumba is the definition of I will marry when I want. Nti Frank Gashumba bibana abantu abagamba nti nja kuwasa wenjagalidde era bw'ati akikoze. Abasidde omusonsozi tetuboozerera emabega omuzindaalo. Ate no sitoro oyagala nkwongera eki oyagala bwino kikaaki Mugole mukulaze ne Frank mukulaze kati liking a video eno. Thank you so much.